Honorable, ninze omuwagizi wo. Yes, sir. Abantu bye bali kubona nti Kalyowa batimba Sijjani biki biki biri bitya kuba abantu bali kubuzaabuzibwa. Okubuzaabuzibwa batya? Ati kayi Kalyowa aba ni Honorable Swengere ati kayi ali kutimba Sijjani butinga ife abawagizi batubuuza ebintu oti n'ebyo twabuzaabuzibwa. Twadema kubitegeera. Abantu bakubuuziza. Ati kayi Kalyowa lwaki atimba Sijjani? Mperano butinga ababuuza bakoba ati kiye nti Kalyowa bw'atimba Sijjani ki Swengere Ati because kuno. eyakuba okwezimbawo ninze kini Kalyowa. Ati nsofa mu project ndala ni wena mwena iwe Kalyowa ni Sijjani. Mperano ebintu ebyo zena nabiwulirako Yesebo. era abatali oba abatali ku saidi yange n'ababitambuza Yesebo. nti Kalyowa mbona ni Sijjani Yesebo. nyinza okuba tuli mu pulojekiti kodi nabikyo oba kungula nze ekisookera irala ku bantu bendijja okuba nabo mu kalulu ndi shuwa Yesebo. nga ndoze ezirasinga mu 7 cent Yesebo. so bwemba nga kyasobola kugema sente da mu 7 obedde n'alemu Yesebo. ekigeza nti benja okuba nabo mu kalulu bona bona balina esente bansinga tidemye Yesebo. aye muganda wange nze tiri muntu amalibwamu lwa sente n'amazima matuufu ekyo osobola okukiikiriza osobola okukiroba ate omuzano gwe tulimu ogwa politics Yesebo. bayidi nti mu politics muzira abantu boogera bituufu Yesebo. aye bali mu lwakuba batono Yesebo. tuli batono Yesebo. so ekyokuba nti Swengere kodi bayinza kodi bamugula Kalyowa atambula ni Sijjani ekisookera irala nze najja okuba nti nja kwesimbawo nga ona lwo Sijjani aka aliko bandi alikwira mujinja north nga ali kutembeera yali nge MP najja okwagana Kalyowa Kalyowa akola Sijjani ekitegeeza baali walala nga bamukwano Yesebo. zena twagemagana ni Kalyowa mu mirimu egindi Yesebo. okusookera era leja ledi Yesebo. ekyokubiri twajja mu kalulu akameeya Yesebo. ekyokusatu yabanga mukwano gwange era nga mukwano gwange nga bwadini buti tukola emirimu mingi tukola naye ku stage tukola naye bivulu tukola naye ku redio ndala ekintu ekyo kyoli kumbuuza in fact kyasoose kubuuza ewe nka zena babinko bampulira amasimu buli lunaku nfuna amasimu buli lunaku Kalyowa atambula ni Sijjani ona tukakasa otya nti kituufu ojja kwesimbawo ona tukakasa otya nti kino kiri kiti era zena munange mukwano gwange nayogera ku naye ng'omuntu nti muna kino ni kino kiriwo aye ku kino kino eky'omukolo kino kino abantu kye bali kumubona eno ni Sijjani ine mwene yankoba mwene bino bigambo bye kiswana kuongera mu kindi era niwe tuida kutambula tuide yoli tukuinonoleko ebigambo ebyo naye ng'amalirize egyo emikolo gye Yesebo. yankoba ati muganda wange nze wa Sijjani ndi kunoonyayo kasente Yesebo. era kamaliriza omukolo guno tida kwira mukumbona na Sijjani kituufu nze okuba ni Sijjani nimba niwe kikwononera akalulu abantu basobola okulowooza nti eriyo bye tuli kuzaana ayendeka amaliriza omukolo atyo mu bigambo bye Yesebo. kyabo okay because nze ndi kwenda weteeku mu ngaito dange nti iwe niwe Swengere nze Kalyowa Yesebo. bwe ndi dayoli nga nviire eri omuntu owundi ongwa bugo mu nkoto Mbe. so muganda wange kyene ndi okukakasa nti ezira kintu kisobola kunkyusa kigambo kyenayogera Yesebo. era ezira muntu asobola kungula na sente Yesebo. nze nkukakasa nti nzira ku muwendo nze ndi ku kituufu Yesebo. aye kyakaliwo okuba ni Sijjani nze ng'omuntu nkizira ku control nga bwe nkobye nti oli mukwano gwe ngera zina bwe nawa yaku ni Sijjani Yesebo. ireineineino nga bino ebyokwesimbawo tituidi nti Mungu ali tukoma nti mujje mukulembera abantu Yesebo. so kiri yali mwene okusalawo
chitwitira akalulu chitufu aye ebintu bingi bimwido okubona chitufu buti katugeze nga ku radio wenkolera eliyo betu jo okuba nabo mukalulu nga bona bajja kwesimbawo atenga mujja kuba kyazanga ne ku radio ku radio wenkolera wene bakozi banange waliwo abajja okuyida mukalulu nga tujja kuva ku radio ndala abantu nga basatu yes so buti era abantu we banabo necho bayida kwati bano bali kuzana mizano yes so nze kyange nga iwe nze nakukakasa nti ndi kuyida mukalulu era wambuza kuna tukakasa abantu bali tubuza Swengere ali siriyasi biki banange ndi siriyasi bino ebindi byemubona ebyo nebiba mu politics Kalyowa omwoyo gwe gusobola okubeewa Sijjani omwoyo gwe gusobola okubeewa nga nze tiidi kituufu kuba nze tibona myoyo katonda naabona emyoyo era nze abantu nabakenga nti ole Swengere ni Kalyowa nze nize nakoba okwesimbawo so imwe mulingirire nze era ife tukale ku ground yuno alebo tukanoonya akalulu yes abantu bayiremu ekibuuzo ekyo bayiremu abakubuuza fine kituufu babuuzaye eyakoba okwesimbawo ninze yes Kalyowa munange mukwano gwange tukola ku radio ndala tukola emirimu mirala kitegeeza nti bwatambula nole nti buli kye bali kukola kyona kyona because nguli ze ntambula naye twajja tutyomu ewa Sijjani yes so ebyo bya Kalyowa n'ebyange byange iwe wagira nze ng'omuntu because bintu bingi ebiddo okuyida kale onalebu neyanziza okubuuza ebigambo byange nembiramu kuba ife abawagizi kyenda twategeera nga nze fayizi omuwagizi wo naba waba